program Zula Mazima wanakutana ya Fia Zula Mazima Express. Tewe tuingileo na chela mbele wa mwaruka kanda the unbogeo guys, the guys that you mwonde vata katuwele ni mtesa kwa la ndere kinga watu chukukutana ya mbubu tere ilangu imiride mubi ukute kamero imiride mubi ndembe tola gonde na njetuli tere ilangu mbubi so ama bantabali Oman, bantabali Abu Dhabi, bantabali Qatar, bantabali Jordan, bantabali Kuwait, bantabali Bahrain, bantabali wherever you watch us from, mbagala nyo mbagala dadada. Today, programu eno, mujukira bulungi nyo programu yani, pozo olimu amyani? Patrick. Patrick, mujukira bulungi nyo, ya kila imingano walwe takali baga mbaba muguli la chiftu hundu. So today, njagade nkolereko kusin, mvemo nyumberi, jetuali mwe ya mama, tukolereko kutaka tugendeko ku ground tulabe takali baga mbali bagula Patrick, katete bali muguli la lili saidi chi. So wetu tuuse, in fact tusanze kwa squatters, abantu abonga bagamba binji nyobye bogende sagala bikusunirako naye anyway abantu bali Oman abantu bali Abu Dhabi abantu bali Qatar abantu bali Jordan abantu bali Kuwait Bahrain wherever you watch us from bagala nya abantu bali China abantu bali Bungereza America I love you so much I was so much so we are going to go in the flashback katono nyo mujukire mbozi ya Patrick boyaja nga claiming ati kibadde kyangu nyo naye nebaza mama ekisoka nti nasobodde okuwoya woya mutowe ne tusobola okumusinka na wadde Patrick baamuganya still mbutaddamu kulinya waka naye simanyo bayo right bajije wabajja kumbura neso nga lwaki baganye Patrick okuyingira muno so ngenda ko flashback katono nyo katono nyo mu flashback ya fe ya program weno jiatandikira Patrick nga ye kubire ndulu ne mame bigambo byayogerao then oluvanyuma tujje tuwulire ku the real I choose the one muto wa Patrick kikyayogera ku nsonga eno. Ze nali ninganga yeterekeddeko nazimuweereza nga wabulayo emyaka eki ebiri ennyumba agitereze kuba yasooka n'akubira n'angamba yajongerako tenaba kuggwa bulungi sente nezikozesa zonna ne ngamba nja kutandikira waakiri ku dduuka wenaatandika okukola ki okuzimba obulamu omupya kati kyembuza eno ennyumba yo kati wano weekoma weekoma wewagenda poloti ogiguze oba yeyagikugulira bebagingulira muganda wange eno poloti bebagigula bebagigula nebazimba muli ne kiribona kalina uno babadde bakuzimbira ne kalina se naye mu myaka omukaaga okuva okutandika emyaka omukaaga gyeidagala omuganda wange zimbira muno myaka omukaaga eyo eno yire eno n'amadaala muteesa okola sooka ojja ogirambule nako ekyo ojja mu kalina sebu hino oli mukalina situfu yabobudala muntesoko no kalina yenguno musajja bamuzimbira kalina sebu eno kefaananyiriza kuba kalina naye nga si kalina muganda wange gitunuulira asajja bakuba kyeyo sente zamwe zibonaabona wala kati sikabuze ekalina n'otuuka mu kisenge nga kino kyeki Nange ne ngamba nti ha kataka nga kano kenina n'omwana nga azimbeko wali ono omuto naye n'omwana azimba kakati kambuze kakati wabanga omuto wamuwa wazimba kakati mbuza omukulu ye wamuwawa ate omukulu ate yali atambudde naye agenda kukola biyaga nze ngenda kukola ebyange so that's how it was. Today you can so kembu ze Patrick you jeva liko kutana kari se na ye jeva liko se olu gendo ayo gendo choroba debi nese ok kan so kembu ze ono mami yo mumani mumani oyo mwito Moses oyo mwito ok mama ato yoyo mama yoyo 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 mumani mama jeva liko kari mkulu Moses jeva liko kari umami yo no mumani Mumanyo mwami yose. Ono mwitocha.
Patrick. Yes, sir. Ah, bingi nye byogeddwa nga tetunnaba kuteekako kamera. Bingi nye byogezezzaako okunnyonnyola nga tetunnaba kamera. First of all, nja kusaba obeere kamu. Mani olina obukambwe bungi, olina obusungu bungi, naye ngenda sooka nkusabe obeere kamu. Tenjagala osooka okubuuza. Gwe kiki ky'omanyi ku mukulu wo Patrick ne Jack Lane nga oba buzibu buvaawo? Kyemanyi ku mukulu wange oyo? Banga ligudde mabegaawo. Agenda twasooka ne tutuula nangamba muganda wange na plan njagala agenda kuba kyeyo. Omugamba kiryoke naye gy'ogende yani akutwala ogendedde kwani? Nangamba ani naate bannange abambaliddemu biki? Kunze fine. Bwe kiba nga kiyita genda otetenganye ku bannaffe twagala tukole ki? Omuntu ng'ali bulungi. N'agenda ebweru. Nandeke Uganda naye nawo ka business kendiko nga nsuubula spare wa pikipiki wakisekkaawo nabeerawo nakola yatandika okukola nga tuwuliziganya atandika naye nga ngenda nesuubulangayo kaki ka spare kuba yali agenze olw'ensonga yali agenze kati natandika okumbaliramu netandika okugenda nga ndeeta spare nange wa China nga muteeka muki muduuka lyange wano nga bwambuuza bagamba kyeka biki bitambula bitya kati ngera womanye embeera emugana ye wali ewakiseka wetuli kubanga olina akasente wandibadde oteeka waliwo pulaani y'emmotoka awo emmotoka awo eziri nyingi nnyo ate biki bigira buduukaduka obuliwo buli awo ebutyo babulamukko kasente so kati kyenjagala osooka okumanya mukulu ani mpozi Moses Sebu. Ono mwami nga bw'ogamba nti ono najja e China n'omusomera mu ddiiru ya maduuka. What happened? Kiki ekyaddirirawo? Bw'omala omusomeramu amaduuka. Namusomeramu ne mugamba nti business etambula bwete ne bwete Uganda naye n'andaga nti alina ebigendererwa bye nga ye. Ayagala kulunda, simanyi mbuzi, nte, biki. Nzali nga na maaso n'ekyange era neesigala nga nsuubula. Naye sirika ne muleka akola ebibye. Nange neetambuza bizinesi zange. Finally, mukadde wa phone gw'olaba yalinga embeera mbi. Akayumba kagenda ggwa, ne ntetenkanyawo ne mugana ne blaza maama ali bubituswala ng'abaana bye yazaala. Yaffe ennyumba etonnya etiriika. Netugattagattaawo maama ne mmuzimbira ki? Ennyumba. Gwe n'omuzimbira oba ne mumuzimbira? Muganda wange yaleetayo obusente awo naye nga bwali era weebutyo naye ng'okusinga era twakirimu nnyo ne maama ono gw'olaba. Maama yewa mwakirimu naye nga sente azijjawa? Maama yanfuniranga bufunizi bazimbi okusinga nze nakiyimiriramu ye ngalenga bwe yali amanyikiddwa ennyo ku kitundu nga yamanyi nti ono ajja kukwata kabeeyi bwe kati ate nga gwe nkwasa se nasa kuba ye nga gwe bamanyi ennyo naye ng'okusinga nze nakibeerangamu nnyo yesebo. Kati muganda wange kwe kugenda n'akomawo olwava ebweru eyo. Mbuuza ebweru yamala emyaka emeka? Kyamutwalira ebbanga nno yamala emyaka gyali giwera 10 ng'ali eyo bweru naye ng'era ng'obulamu bw'embeera ze nga woziraba nga badda kugenda ku zibiiki eyo kulya ku ssente kweganga yerabira n'ekyamutwala ebweru gw'olaba naye mpulira nga kinnuma ku mutima nze gw'olaba kuba yannyamba n'antwala okundaga ekkubo neetandika osuubula sipeeya. Nkusuubula sipeeya nze olaba abantu abatudde bonna ku ttaka lyo. Nagamba naye muganda wange ono ndi muddizaawo ki? Kuba ye yandaga ekkubo okutandika eyo kino kyendi yakindaga. Ne ngula ettaka lino ly'olaba lyonna. N'abantu abo abaliko olaba muzeeyo wa wali nagenda okujja wano be bamu abateekako emikono ku ndagaano. Ne ngamba naye muganda wange waali bazze Uganda. Kyengenda omwebaza surprise gyengenda omukolera. Ekyapa ngenda kikyusa kidde mu ki? Mumanya ge. Ke kasimu ke ngenda omuwa. Naye kinneewunyisizza nnyo okulaba nali ndi awo ndi ku simu ndaba amawulire agamba. Kati nze kyenjagala okubuuza. Yes, sir. Kyenjagala okubuuza. Yes, sir. Omwami ono ng'atuuka okudda. Ng'akyali eri ebweru. Talina sente ze yakuwako ez'amaduuka okumuzimbira amaduuka. Talina bintu byali ampadde ssebo. Omwami ogw'olaba mufere nze njagala nkubuulire. Mukulu wange naye mufere. Nze nagendanga ebweru naye ng'ekintu kyantuma kiri kimu kyokka. Gamba maama nnoonyezeeyo akataka e Uganda. Njagala gula ki?
taka nenga taina wadde ekikumi yadanga mukugula bamalaya kuda mukwesa nyisa kunywa mwenge na bigrupu grupu bya kishiro era nakumone ngamba mama ne mama kankubuli muganda afi yakwati kubo na agendi bwero ne kya mutwala ya kyera bira singa yasigale Uganda nzikola bimyaka byona jya amazi bwero mbadde wanonga mpatikana kati ya maduka gago ndi madukana ku sente yangi wabula kye nalimu ebaziza kwe kumugulira wa ngenda muwa onga akasimo ne kya ne unyiso kulira kati nze mbuza bobanga tatu omwami ono we yatuko komawo ngata achali ebwero yali akwadde ko ku sente ezizimbe ezokuzimbe njuye eri njuje mazimba bobanga yali taina sente wazimbi sacho njuye enju eyi yantuma nampa bwali ukadde asatu mu butawo ne mugulira ettaka era nezimba mu nyumba yeso eka kakalina kali ke twalabye sika kalina wabula kalina yo jola basebo Era kasente ako nakwata nenyongera muko ne kasente ze gola kunjwe yo lwa muganda wango kwa sente kirufu za lite zikola ki ngate zimala nentu za wenjo yo jola kusente ezo ziyampa Era nyumba wirise najirabye yes, era twajira bagwe jo itakalina twakalaba simu akalaba wabula kaline yo sente ziyampa we yakoma uchukulira kachembuza ono mwami buchanga akomawo yes sir ebange ero lyo nabyo na mubadde mugulubana mu koti wa ku police ebyo byo nabyo na mubadde mugulubana lwaki bobagoloza musirunyi ate yagala nkubulire kama wange ono nsonyi wa kuba era singata badde gwe badde sigena kubera mu misonga zono mwami kubanze mumanye ndi anensula obuzibu bwali na katachi aina watandikira ne ate mu byo nanze bulaza Singo ba don kutte bulungi sikuina akobuze. Nsobola ku omulimu waliye wange. Notandika okukolera. Kuba oli mukuru wange sagala obone bone. Okutuko kubanga olabika mu bela bwe. Wacho omulimu ku sente zange muganda. Wampa sente meka. Lwacho ompo. Zirwaze wampa. Lwacho ompo. Sente zedi muzizo. Sente zange. Wampa sente meka. Lwacho zanyira mu sente zange. Eno business etusa wano wateka mune kumicho. Nga lwachi. Gundi. Patrick. Omwami yo byayogedde biwulide. Mbiwulide mukama wange. Kiki kyoyogera kwe? Oyo byonna byonna byayogera alimba bulimbi. Okyolya yagenda ne yeegatta ne banne ne mukadde. Okyolya bonna ne baagala okunfuulira ddala ki. Kati yaliri ddawa okundaba nga ngula bamalaya ngula mbeera ku mabiichi. Kuba sente nazimu oyo yennyini. Buli kimu nga nnimba. Ninako gundi nakulaga ebintu ku simu ne nkulaga ebintu omukulu oyo byeyandaganga okyulya nti ekyapa kikino ne sente zenzijja mu maduuka za savinga mu banka kati lwaki wali obimpeerezanga tolaba nti oli mubbi oyinza okuleeta ebiwandiko ebyo nakuwa okyulya sirina Kalina walaga kakayogo kaya zimbira Wapa sete mika Wapa sete mika Woleweza kalina zimbika wano Eyo kalina oba chifurukwa Miki wana sasa mutano mulimu sede zaago Chifurukwa oba kalina Nema ama zibi nagami Wachorira Iza sagala nye kudamubichi Yesa mili mujangeri Oli wanu Wachorira Gundi Gundi Oli mkuru wangi ni yate sagala mfune Kati wamanyinti batu usano kungo Be waka sita mkulinya waka Ono nya woji Ndalwachi waliwe mwana wawo waliwe chicho ono lwachi mwamugobye waka owechitibwa omwami ono bintu bingi nyo byazi atuwayira natupote kakunga pamirembu banzi babi bantu siza kumbera bweti nera mwe mujintu siza ko mwe mujintu siza kanya jintu siza ko magesto tegera eti sina ani yakutandisa oli muntu yozani sagalo demukubuza oli muntu yozani kumbulira oli muntu yozani go watera kwa de 10 ku business yange oli muntu yozani okuntu atakono ntwara okuntu atano ntogina subula wanwa okubale no bisero nimba kansoke katubera bakaka zo manyigwe katambuze ani mama banobo mbiba nabo gosaze magezi chokola bantu nembero giza mute
Mama, okoze otyo bama okulaba nti embeera eno eggwawo okulaba nga tebayombaga nabwe bati kakati nze kugamba oli omukulu embeera ye nzibu nnyo nzibu etya kubanga nange kenyini tiyandibadde nantuusa ku bino okundeetera bakamera lwaki oyo we yali ng'agenda baamugamba nemugamba mwana ogenze nti ŋŋenze kaŋŋende maama nkukolerere wetuzaala abaana babiri lwaki tetuba bulungi I don't know what I'm saying. Obaba ntubogera kufenga abana. Kitufu omwami ono obusente bwe yampa kiswaza n'okwogera. Wato yinza buga amamuntu ali wano Uganda nti oli Muganda wali kukyeru. Yakutte bwe kiti mukole ki? Kizimbe ennyumba ya nyama. Era nze nayimirirawo ku nsonga ezo. N'ennyimirirawo ne ngamba kanti kemu sente zange mama wafe abeere. Wabula abalabanga ku kitundu. Gawada, bana emuzimbidde nnyo. Naye ng'era bamanyi. Ono omwami yasinze okukola ki? Okubeezaawo embeera eyo nti yakoze eki naye nga nze kibi kamuli olwa famire ne ngamba ye munnange webibi maama wafe abadde ali bubi kibiki naye nga maama yali akimanyi ekiri ku kye nze gwolaba mbonyebonye nemmango kulu wafe oyo yagendi ebweru naye nga tafayo wadde nakuweereza buyambi kulabirira nyaffe maama alwadde amaze ku kitanda kutuba omwaka mulambaga maama ava ku ndiri yaddako naye nga nkubira ng'omukulu ono munnange maama twetaaga kino sina sente ate simanyi bikoze bitya ate sente biki biki ninda womanyi omutima guma ninga akambere okulwanya maama talina kyatamanyi kuba tayinza kukukwesa tayinza kuwayiza mukulu kati kulwaki oba ogamba nti maama talina kyatamanyi lwaki maama yeekubira nnyo ku sayidi yo sibo si kwekubira wabula amazima geego geetaagisa maama tayinza kuwayiriza mwami wange oba fenna yatuzaala sigamba nti ono si mwana wo ekitufu nakwatanga akasente ng'oluusi nemba ndi wala oba musafalizawa naye nga abamaama tumuma ne bagenda ku dduuka ne bakima obuyambi nga nze nkwata mu nsawo eya ono omukulu talina kye yali akoze wano e Uganda wadde okukwata nti oba katunda kakugenda ogulye maama kasukaati naye ng'akulaga ali bweru akola esawa yakakati akomawo mbu ayagala bintu wano Uganda kati nze kyembuza gwolowooza ono omusajja musiru nnyo asobola okumala ebweru emyaka kumi e China n'akomawo n'akireyiminga ebintu byatakolerera naye gwe mukama wange onoosonyiwa okubuuza kino gwolowooza omwami oyo yategeere nga nze simumanyi ye mukulu wo kuba tekitegeeza nti wookwata ekkubo n'olinnya ennyo nyina ogenda ebweru nti yeri sente yeri ekibbo kya sente bwe kye kyabajjula mu mitwe naye nga nsobola osigala wano e Uganda ate nimba nga nkola n'okumusinga obuzibu bwalina era obusiru kye ŋŋamba nti talina magezi nkugambye yaddanga mu kimu kusanyuka genda mu mabaala kusanyuka n'abamalaaya kubeera ku biiki sente anaazikola ti kati gwe omuntu eyali e China nga gw'oli wano e Uganda wamulabanga otya ti bw'akwata sente agenda kucakala ku malaaya wamulabanga otya ebisale ebisinga we nagendanga ebweru nga ŋŋenza okusuubula e China nabeeranga nasulanga wa mukulu wange naye ng'akuleka ewaka n'akulaga agenze kulya sente nage jangu tugende tucakale naye gwe wali owuliddeko omuntu nkuba kyeyo agenda n'acakala olowooza ebyebweru olowooza Uganda mugitwalanga ntino ebweru mutwalanga Uganda nina omuntu asobola okukera ku makya n'akola se obudde bwe omuntu agenza okuba ekyeya bulina obucakala ne bugenda mu mabaala n'anywa gye buli nnyo mukama wange ekintu kye nkugamba sigamba nti bakiŋŋamba wabula nakirabanga maaso ku maaso nga ndeka ewaka n'agenda n'acakala mabala gye gali mu biiki gye gali balya sente
NNC sikugamba nti njagala nkubuulire okuva wano n'ogenda ebyerusa wabula olina okubanga olina ekiruubirirwa kyabika ekiruubirirwa kye munange yali nga kugula bamala si wekiri mukulula omulabo ono ayogera kwerungiya na kwerungiya kulaga nti buli kimu yakikoze nze kennyini natuuka okusituka okuva wano okugenda eri mbaddeyo emyaka omukulu ono nga talina kyakola abeera wali wakiseka kunywa buwalagi bwabwe naera mu myaka esatu mwe natandikira okufuna ekirowoozo ekizimbira maama ne batuuka okumbi ebiita nandi mata naye kati essaawa eno bala bazimpeddeko sikyali mata ku bo okyolya kuba kati alina ebigambo byayogedde nti yeyazimbira maama okukola ki yamuzimbira mu ntandikwa kuba yali talinawo na sente zisobola kuzimbira maama zaali zange mu myaka ena kubanga mu mwaka ogwndibadde ngaogwokutaano mwenfunira ekirowoozo ky'okusitula muto wange ono musitula agendewa ebweru atandika okusuubula nga ayingizaamu nti bwe tukola bwe tuti kino ne kino nenzikiriza kati essaawa eno lwaki aŋŋamba munno siina kyenkola mbeera mbamalaaya ye yabeerangayo nga ndaba ne mu biici ezo ze nabeerangamu lwaki munfuulira ddala ddala ekitategeererako ddala yanyininimukulu gwe towulira toswala muli okubanga wadda ku maali ya mukulu wo n'ogibba mukama wange kirungi ombuuziza ekibuuzo ekyo naye mukulu wange ono sijja kugamba nti ki kuba kati essaawa ya byonna kati wano wetuli kizibu gwe okunzikiririzaamu oba okukkiriza mu ye wabula kyaba akola muganda wange njagala oleeta obukakafu obulaga nti olina kyewampa kyonna kyenjagala olage wanakwesiganga oli musaayi gwange otya okyolya nagaana okwesiga mukyala wange nenesiga gwe okyolya kubanga mu ŋŋenda gye nagendamu nga tuli bubi nnyo mu mbeera nga tuli bubi neŋŋamba banaye nina okugjayo famire yange okyolya kati evuddeyo essaawa eno baneefuulidde lwaki mu mbeera eyo batuuse n'okungo beewaka nze sikyali mwana wawonakibuuzizza nkidamukibuuza ono lwaki mumugobe waka mumugobe kati gwe kambuze gwe olukusa olugjawo olugobo newaka oli mukuluwo nedda mukulu wange sikugoba waka naye oyina ewo kyemmanyi ewaenyumbayo weeri wali eri si nyumba kiri kifulukwa kiwanteerayo eri kifulukwa oba zewampa zeezo ezizimba ekifulukwa kyoyita ekifulukwa okyolya naye ngaeyo nyumba gye nakuzimbira mu sente zewa kati mu sente ze nakuwaiza nyo muto wange nga twogera saagala nnyo okugamba nti ki kusinga musango sente ze nakuwa ziwaŋŋamba ezaayikenya emiliyoni 3.5 waliwo ennyumba eri gye wazimba kwe kuliyiika emeka enya obuzibu mwina obuzibu bumu kati tutuno tutandise kutuula eno byalo wogenze ekyayina osirwalidde obusirwalizi olaba awantu awo wenagula neweeta bavaliwa njagala obuuza ekitundu kyawo obunene obwo bwe nagulira bugula sente mmeka then obale n'ennyumba gye nateekamu emalawo sente mmeka awo wali osuubira ngenda gula kyalo kiramba sente ze wampa naye ate wefiiriza nnyo ka nga ndeefiiriza ki nefiiriza nagamba ekintu kimu nefiiriza ki kati kambuze gwe takikulumbako mulinga okukwata mukulu wo n'otandika okumuvuma mukama wange mukulu wange si muvuma naye mubuulira kituufu omuntu oba oli musiru leka bakubuulire nti oli muki musiru nze nsobola omuwabula okubeera omukulu si kwegamba nti yaalina okukola kino oba ajja agambe nti nabawasereza alaba ebyobugagga byenkoze e uganda essaawa zino agamba nabaweerezanga sendeza sebonowooza n'ebiri byonna bibyo mpozi wogambye nayekyokukola ekintu kimu muganda wange nze sebono kyemuwadde mwebaza okunkwata okuntwala ebweru kutandi kusuubula era mukama wange nkikwebaliza ddala ekyo wagwe wandaga ekkubo naye ngenda kuwa omulimu wali nga gwe owanze omulimunga gwe owanze omulimu kusente yange nga gwezizo ziruwa ziruwa ebyo byonna byonna biyimiridde muzaaogenda kunkolera edduuka eno ntandika okusuubula ebisupeya wange nakuwaazaali zangewe natikanga noleeta nedda kale oba wampa supeya kudduuka eryo lye nakola genda otandika odikoleramu
Anti ogambi na kuwa spenye. Kati yate wali wamba. Wali wamba. Na hawa kuzi venyini. Eduke liyangu. Sebu. Chichi yali ampa donu wa doru watano. Mwrawe wafana na nao. Ika. Kati sawa wendo. Kati sawa wendo. Kati sawa wendo. Kati sawa wendo. Singa te wali azama. Nani bade mfana na wenti. Muganda wanga. Miaka jama ze wano. Kati kutosu wala ngane Muganda uyanda mkuvuga takisi. Ekitu bukinzu waza Muganda wango kubanga wali kucheyongo vuga takisi. Chovola banjagade nkuweko wali otandi kukolea muduka wa. Lwaki katibuza ebanga lyo nanye mumaze. Ebanga lyo mumaze nga mwe uba mukoti. Njagala kumpa bya. Nekuwa uba ku police. Bacho badenga tofuna kirowozo chimwa. Njagala kumpa bya. Kanenda tutambude mukoti wona. Njagala kumpa bya. Tutambude makoti gonna. Tutambude ku police otadde maulire okoze biki. Nani mumuchaga. Weka yakibu ofunye. Mumuchaga. Bali anguzi kyogamba. Mumuchagadde. Bali anguzi. Ochulia. Mwemu chagadde. Nchachi. Chine choge na mbino bina. Oina kachi. Ochulia. Oina kachi. Wati siina na enze njagala biyange. Wabi wani. Sente na kuwanga. Emeka. Na maduka aga ngego wakulachi. Maduka ago. Ochulia. Kubanga otuko. Sokoleke kwe. Okimba egwanga. Amadu. Nti wanzi mbile nyumba. Eri nyumba. Tikalina. Eri yari kalina. Umanyi sente zimiriza o kalina. Eh? Uloza sente nalisi zina. Sente ze wampo uloze. Nalisi zina. Munumize miaka jino jona. Naye nange njabalu miyako nja kumuteka ko bulumi. Tukulumiza na kugwe tukulumiza na kugwe gwe kenyini mwene mama mwana bagata yes tandika no lwa echo chongenda chikola neda sakala kugende wala obwe yakala kuchikola nkunze ne mama achulia ne mama ate wandi baduyo kumanga omuntu okumfulira daladala omusiro tukeno kungama muno nalinywa ndimba mala ya kunywa mwenge nkubulire kumbozi jonyumia yakala mama owulira kati mukama wange ngatuze mbyachi ekiraga nti wano yetaka lyali lyange we yasokera okunimbira nti aine chapa chagenda okukyusa mu manya gange che yasoka okugamba kiri kya chapa kya lyaga nti sacho watugamba aha nera akogeddeko nti transfer bichi kati kijja kitya atembo yali ali kugulinda eh ngolingulira kuchi makama wange nozolewa bitu ansaba ndimuleta mukuru wange ate mazima chi ndeta chapa kiri manya gani gange etaka nalibulanga ni manyaga no chusa no damwebya byekisiru nengamba mubanze mukunda ga yandaga muchalo nenda musanda ganti ankuguli nenda nakataka ngewe kali wali ke yangambo mugulira ochiwulira nengamba ati wabaze nina mwebaze ekirabo kino olecho kiyandage ku kati wande oya nyamba nengamba jangu nengenda netandiko subule bwe nali kasigena kusubula nga spare antundi ano bigula wano newe natandi kugendo subule bwe embera nechukamu Mutukeno kutandi kukulimba Nti enyumba bichi Eyomberami Necho obo kula chirisha Mbi Kula chintu chimu Wabono nye mire Njagalobele Njagalobele muntu mulamu Enyumba yewe Wata sente zango zimpe Sente vitu vyangu Uinabu wandi kechuku sente zogamba ze wampa Ugamba mwogira bigambo Leto wandi kuhula ganti wampereza sente mwezit Ziri wangu Muganda wangu Sete zisemi Katize kambuze Muganda wangu Kesebu Oino mchali waka Nina sebu na habana Guwabu mulekerezo waka meza Mukolobu wani Mukama wangi Mukazi wangi Mbuziza Neda sebu Guwabu lekera mchali waka eza kameza Mukazi wangi Mule kwa buwandike Tetukola buwandike kumukazi wangi Singa kera kumacha Na kuwabira Na kugamba tompanga kwa sente za kameza Guwabu walio zimpa ndeko Ndagobu wandike nubadengo zimpa Omuda mutia Neda mukazi wangu wawaka kera kumacha ni mulekera sente chima yazalira aba uchiwulira mbuziza yes sebo singa kera kumacha nakuwabira ku police nakugamba obaddenga tondekera sente bobo baddengo ndekera sente zokukameza leto obuwandike nto baddengo zindekera obaleto obukakafu okolotya obukakafu buliwe buti tubadde nawe miaka jiri etano kati mama wabana makaga Tokola. Sende zikula bili obadozi jao. Obasi kulekera kameza. Thank you. E chaino subuli debanga chi? Chaino kati jiri ya miaka jiri mwe tano. E tano. Okay. Mumiake tano.
osobodde okubanga osubudde China omuntu yakukwatako nga toyina kyoyina osobodde okubanga osubudde China ozimbye enjuyo oyongeddeko mama azimbye okoze amaduuka ana gw'omuntu yakatandika okukola China gw'olowooza omuntu atudde ebbali tagamba nno kyemuzungu kyayita abnormal money kakati mukama wange ngosubira omuntu kimutwali yabbanga kyogaggawala simanyi munange katonda yamanyi kati nga wotomanyi n'emyaka gyoyogedde mingi omuntu ogaggawala myaka etaano mukaaga nga gwe lwaki wagaggawala mu myaka etaano nga wali omaze emyaka emirala asatu plus nga togaggawalanga ekintu ekyo kyanzigira bwekiti kyova olaba nkugambye nti nali ngulidde mukulu wange mwebaze wabbali akantu akamulaga nti webale kundaga ki ebintu nali nga mbisuula mu Uganda ani yakuwa kapito yatandika okusuubula China kapito bannange naye mukama wange ombuuzizza ate ekibuuzo ani yakuwa kapito kyekibuuzo kyange eyampa kapito yatandika okusuubula China nze gw'olaba natandika kuvuga boda ne ntandika okuba nga nvuga ya looni nagimalayo looni netandika otetenkanya netekanya nefuna kaboda akakutya okubiri funa kaboda ako tandika okulaba stage yafe nga tewali ugara ekibuuzo kyange kiri fine ani yakuwa sente ezatandika okusuubula China sente ezatandika okusuubula China sebo zaba mu ekyo kinatandika kuva wansi ku kapiki ke natandika nako netandika akaduuka akangaawe wakisekka obusente bwe nalinawo obutonotono bwe natandikiriza lwaki bw'obanga kyatandika ku bintu bya wansi wansi lwaki kyakutwala ebbanga eddene okusuubula China paka mukulu olwo yakugamba jyangu akyatwalira ebbanga ate nga walina sente oledde wali ozitandise ng'ozirina ezikusobola okuzisaayo kyatwalira ebbanga ddene oluusi nali nga sinnafuna muntu ayinza kundaga kkubo oba ekiri e China essaawa eyo kuba nali sigendangayo naye mukulu wange we yatuuka n'atuukayo nalaba nga ate ebintu by'entunda eno eri biri ku bbeeyi ya wansi nagamba naye lwaki muganda wange sikola bwende bwende mudiringe natandika okukola ki ku sente ezange natandika osuubulanga eno mukulu wo nga tannagenda China yes, yali alinako kyeyeekoleddewo eno Uganda twaliza awamu kaŋŋambe nti Uganda erabika yali emukaluubiriddemukko yali alina kyeyeekoleddewo eno Uganda tewali kyeyali akoze olw'ensonga n'ebino byonna byabadde atandise byolaba yenyumba n'ebyo ettaka abiguze alibweru ye talinawo kantu n'akamu Uganda okugyako empale n'engatto ze byeyalina wa talina kintu n'ekimuwa bw'olowooza emyaka kumi omuntu eyava n'agenda e China ng'obulamu bumukaluubiridde agenda ayiye olowooza mu myaka kumi yandibadde talina kyeyekola kukuterekerawo mukama wange nno osobola okugendao n'emyaka abiri kituufu nnyo oli n'ava eno n'amala emyaka ebiri n'afuna sente naye nga gw'omaze emyaka ago kituufu naye nga toyina wa ekyo kyoyogera kituufu yes, kyembuuza ntunuulira ensonga lwaki mukulu wo yandibadde akwesibako nvo ky'okwesiba ku muntu omulala yenna gw'atamanyi olowooza lwaki yandibadde kambuze weyagenda okuva e China okudda wano yali amanyi ebyobugagga byo weyaviira e China nga tannaba kutuuka kujja wano yali amanyi ebyobugagga byo ebimu ku byo kuba yali yabimanya atya nalinga mulaga kuba nasuubula nkati mu kusooka nalina edduuka limu kati edduuka we lyawo wegaawera natandika okulambuuza naye ng'ate ennaku zino sitooko yeeyongeddemu namugamba yamanya atya sitooko yeeyongeddemu ng'ate gwe tali eno anti ebintu nabigulanga China ate bwe nagendanga nasuulanga wuwe kiwulira naye ng'alaba engeri gundi ze nagulirangako ebyo nagamba buli watwalanga akagundi kamu kakonde naye kati ate nga otwala gundi namugamba duuka nagulawo kedduuka eddala munewebale kuyiiya kyabika Uganda ennaku zino sente mukakola ki mukafuna nemugamba munnange kunyigiriza kweresa bingi bwekityo bwe kyali mukama wange kati nalyoka amanya olowooza kale boss naye gyebaleko kakati kyembuuza gwe lwaki olowooza lwaki yandibadde yeesibaku nze kyemmanyi natandika okuwulira olugambo ng'anyumiza ku banne eyo olwo nga nze nfudde mukozi gyali banna abagambo oyo simanyi biki biki nina ebintu byange omanyi naye saakiwa nnyo budde olw'ensonga nti muganda wange ekyange kiba kike kuba siyinza kugamba ebuka era nga nvudde mu bulamu bw'ensi era muganda wange asobola okuddukanya emirimu gyange.
na ye chamala amanyi okuliranga atakoma we Uganda atandiko gamba ate onona mwachi lwensonyi ne byanga lya mali ebwe okudanga tayina chala da agenda okudde omwana gwe Uganda yatamu yiseko chamusula wala nnyo kuba nnyo kubye byobugagga byange yali alina naye nga ate ebira tabitegeera bulungi ani mukulu Patrick oinawo kyonna ekiraga nti ono wamuwa ebintu byo oba wamuwanga sente namuwanga muganda wange nga si tetukola buwandiike tewaliwo buwandiike bwonna neera mpuliddemu ku bigambo byayogedde ani yatandika atyo okukola ki okusuubula eri ndabye nga mulimu obulimba ku sayidi ye yatandikira muntu oyo zange kuba nze namutandisa bw'atandika muno mukuva wano yavaawo ng'alina ebyobugagga byakoze ki byatandise nabyo tewaliiwo nakimu kyeyali nakyo tewaliiwo nakimu kyeyali nakyo neera n'okutandika kwennyini nnyini zaali ntuuyo zange nze kennyini namwesibangako jangu eno ye kwe kungamba okujjako okujjayo kujja kusuubula ng'anvaawo nenkola ki ne ŋŋenda naye kati bwe mpulira ebyo byatandise okudda mu biki ndabira ddala nga ebintu byo byonna byonna byayogera bya bulimba kubanga nze saagala nnyo muganda wange kulimba saagala kulimba njagala oyogera amazima okyolya njagala oyogera amazima bwe mba nga nali siina lwaki bwe yajjanga yasulanga wange nze atayina kubanga eri neera oba toyina oba totoyina osobola pangisa pangisa oba kusula kusuza muntu lwaki yajjanga naasula ewange ekiraga nti buli kimu kyali mu mikono gyange muntuyo zange sigaanye oke bwe yamala mu busente bwe nga bwe yayogedde obutono kwe namutandisa okwongerezebwa naye mu kumudinyisa ono mutwala ntuyo zange zaali mu sente zange buli kimu nze nakikola okyolya naye bwe mpulira ng'atandisa nebyo byagamba nti abantu bantu ki abamugambanga nti nga ye ate nga bamugamba ngaali ab'e China abanga yasulangawo nga gyamanyiwo bantu ki neyasanga nga e China ate ne bamugamba oyo ayogera ntioli mukozi nti oli mukozi bantu ki abase tonyagendanga wa muganda wange ono oyinza kuŋŋamba nti osobola obeera ng'osula awantu toliko bakumanyi oba mikwano kabula ate egyo emikwano kwegyo oluusi gyolekawo ewaka netubeera nga tunyumyamu era baga munange ndowooza bizinesi yagundi etambula bulungi eyo ye biki biki okima emaali ya mukamawo nekimpa ekifaananyi saba tandika okugamba nti okimyenga maali yaki yamukamawo nayeyagetiyalimu kati watya oba baali bakimanyi nti nno emaali kituufu yoono baali bakimanyi batya ssebo mu bigambo oba mu bikolwa ye yabagambanga buli walabanga nga nze olw'ensonga yalina obuzibu bumuulwawo nga weekugambye nti yali acakalanga ndowoozanga balaba sente zaakola tebalaba gye zidda natandika olimba omuntu atayina oyo kati akolaki okiwulira ekintu ekyo ojagala nnyo okubuuza muto wa kati gwolowooza lwaki onaakwesibako nnyo nti nowatwala lwaki saage essaawa eno obuzibu bulimu talina kyali kimusudde wala naafuna obuswavu mumutima okulaba mutoowe gwe yaleka e Uganda ng'ate ali wala nnyo singa mbadde n'obuswavu sandikomyewo kunoagala obeeremumagesigaddeyo eri esagala buswavusirika nandibaddeli sigo olina okunsirisa nze ndi mukulu wo oli mukulu wange nesaawa zino ndi mukamaawo nedda se nsobola okukukozesa olinakaki nedda olinakaki zino sente mugenyi muganda wange sente mugenyi mugenyi gwofunye meka sebozoze nazo sente mugenyi meka zookomera nazo leero zibiriwo enkya zidda wange n'okimanyi nti otandise ogwa eddalu sente mugenyi bwembanga mukuŋŋambanga ekintu ng'ekyo nti ndi omukama wange nze nali mbadde nsanange nali mbadde mukamaawo mukama wange webale wansuzaokyogedde nakusuzangaankwebaza nga muganda wange okiwulira kyova olaba njagala ebyobugagga byangeatrick olina amagezi byensinga okw obyagala mu bigambo mu buwandiike kubanga mukama wange nesiganga muganda wangefamire yange sigamba nti muganda wange nga mulimu ne maama nembeesiga muli
nga sagala nakiyingiza mu babali ne ngamba mama tu navo nave Uganda nga tuli bubi nnyo ne njagala tusituke naffe batwabe ko nga abantu ne ntandika okusindika akasente kange mu bulungi twezimbe ne ntuuka n'okuwa muto wange ono sente nzimbire naye tulabanda omukulu oba olabe ne batuuka n'omutema olubale olubale bwe batumufeesi nga bamutemera ku mulimu anoonya sente naye gwe nenga n'abantu benoonyereza tebategeera omukulu wange abakamiri bamutema olubale ngaba musirusi utalina magezi bamukuba cupa mu bbaala ekipe yinza okutalina magezi kalobere n'amazima muganda wange muganda wange njagala oyogera amazima wantu wali agenda kutta mazima kikoyogera amazima okyulira yogera ekintu ekituufu lwaki nze nabagamba ekintu kiri eki okyulira nakigamba maama kubanga gwe tuwaliiwo nakigamba maama mu bulungi bwekintu lwaki likwatako edduuka limu ogambe ntya mukulu wange liiryo okyulira nera nakigamba maama kwatako edduuka limu kyensaba lwaki likwemba ntandikira kati nze kyembuuza mukama wange mukazi wange baamugobe ewaka maama maama lwaki temukwata maali yono neomugimuddiza gwe osirise wali naye nga gwe kasaala bulwa wandibadde okera ku makya yagireeta era yajjanga bwabi nze singa nali mulabyeko ne maali naliga nti emaali yaffeeyo mwana wange waweereza emaali muto owagiridde naye saagirabako kubanga nze olowooza ono omwana mulala okera ku makya n'agamba munne nti no gwelaba bwafaanana n'oli bwafaanana naye ng'oliraba bwanyiridde laba naye nga laba gwe tunuulira ono mazima ddala musajja wattu anti ye yennyini gwamusinga bwe yava kuno omuntu okuba ekyey'emyaka 10 banange mu nga nenyoko tomujjukidde teyakujjukira yanzijjukira maama saakujjukira yanzijjukira maama saakujjukira maama ng'oyogera amazima maama olw'okuba mwegasse ne mutabani woyo kati otandise nawe okwogera ebigambo ngeri edda nali mata okyulya ssebo nze tuddamu kunvuma ti nze ndi mukulu wo ndabikayo oli mukulu wange okyulya okubeera mukulu wange kitegeezera ki okyulya kugambe jyamu kwadde omuli mukutuuka sijja kukola nze njagala kyange njagala kya mugagga kyoyagala ekikyo otamutedda okoze bulungi mukujja eri mukungamba wali osobola ki spare wa pita owe motoka gwowo sirikabunira njagala obunire wonga wogambye ekino mbwe oyagala bibyo bantu wagenda mateeka genda bakuwa ebibyo byoyina kakati emateeka gonagona gagenda mumuvuvuba mwemukoze sente sisente mukama wange amateeka baagala buwandiike ssebo wojja n'ogambye nkya nti eno emotoka yange nga tolina kaadi yaayo eba yiyo kubuuzizza yes sebo mbuuza sebo buli kimu kiba n'obukakafu sebo kiri yes sebo mukama wange olina amagezi ntegera bulungi sebo mbuuzizza olina amagezi nina amagezi sebo okakasiza kuti mbu olina amagezi omuntu alina amagezi nvudde ewange mbuuzizza okakasiza kuki bw'oba okakasa naye mbu olina amagezi okakasiza kuki obwo olina amagezi byenkola sebo byebinfuula okuba nti nina amagezi okakasa biki byokola ebikufuula sikuba mayinja sikola ki ono wemugambye talina magezi akuba amayinja takuba mayinja mukama wange kati bw'okakasiza kuki mbu talina magezi nga gweolina amagezi lwaki ngamba nti talina magezi toyinza kugenda China n'omalayo emyaka 10 n'okomawo ng'olabika bwotyo ayina odda gwe waleka ewaka ng'osuubira ajja kuba bubi nekikusuula wala ayina otandika okugamba mbu bye yakola ebyobugagga ebyange nagenda kubaleka mubeere bubi twali tusuubira nti mukulu waffe kagenze ebweru anaabaamu amagezi anaatubbulula nga maama weekugambye nti yatulekanga naye wali omusuubira okubbulula gwe kakati bw'oba nga ogamba weyagendera China wayina nga ye ate wali oyagala kubbulula ki omuntu ayina olina kati batugamba nti abagenda ebweru bakola nnyo mbu bafuna ssente wetuwulira mbu naye neewunya nnyo okumala emyaka 10 okudda nga talina kyalaga kuba naye ekyamutwala ebweru omwana wange mwanzibaomubuuzizza nina amagezi omuntu alina amagezi ayinza okuba nga ayambadde bwatyosinakubaina amagezi tezikoma mu binaabiro obadde kinaawe ndi bubi Patrick
Sakalo demu kumpiti na soma kabwezi. Ani no, mze kubuino kubeda mkuru. Mkama wange na gamba mkuru wangu. Ocholia. Na mkama chobo kula koleji ntujimu. Patrick Sakalo dao ya same kuchalo, ogeze mauli loengata ina magezi, sima nyimbu, na mwa sente, because bitia. Tebiba bigambo, njakalole tobu kakafu, kuna kantu wazimpa. Oba kalenti gundi ya liwongo mpa sempa. Politika lisiti, nti oba wanu wewat ne wewat. Sente zenapu. Ayogede nsonge yes, iyo, kansokenzile mwa kagambo, mukama wange ke yakubuzi zamu. Machulia, gwebovela ni mkazi uo, ngolekezo kameza, oino kuteka kalagano. Hati olimu siu. Kenjagala, nsoko linamu nina chensubido kuogere chintu echo. Kubanga nina kwesiganga muto wange nga sina kalagano kona. Kubanga singa na yesiga muganda wangono. Nengamba, ye nari badeni na chenda gawu. Katize kabuze Patrick. Gwe mumbera yona. Sentezo nago buwa zikolanga. Gwa kuatanga bukwa sino wa muto wunga. Tuhila kewekele. Tawaina baka nka utinu baka ntekeko koko kabanka nange. Kena savinga kwa wade binobi yonambi kona na yeka ambele kone kena savinga. Oyogede chigambe echo. Muganda wangoyo yanjo. Ibage na nebaku watagananga ni mamu. Waku bidanga esimu. Kwa kama nama kutaka mufix. Eha. Na wanisanga kwa ino kwato ina bawa. Nina kasi kolachi. Ngate wali muganda wangona ainevi gambo muganda sewa. Ainevi gambo. Ngagena na nimba kati ninao project weti. Chino nechino chigenda kuita mchigenda kula weti. Yangabi ya nino project mbizi ya liya jikole ndegwe na eno. Wachulia. Biyo na miyange. Na hiru wakuba. Yeya ya gala bisa mumwe. Wachulia. Kumama bulichimuche yangamba anga. Nenkuwata. Nenkuwata. Waluo nesembie yo. Katiza nakubuza luli nga gwokwata bukwasi no wayo nga tofuna yako muntu godde bali no tuma nobu no tuma wayo gendo ndabireko mukto wange byankolero baje ebiri ogedda akantu ako nesiga nyo family ya kyekisoka mukuru wangu muto wangu oyo yansindikirako yansindikira abadde asindikira ebifananyi ebisinga nandaga lero tukoze kino okyulya tukoze kino nange nenda banti ekintu kitambula wa nenkubiranga mama. Mama, mama, Moses chako ze checho. Nangamba, oh checho. Uyonge la mongeze checho, chike na maso. Mama yako gana. Yes. Kati mama lwachi saazi no yegana, utaina chama. Na chengu neunyisabu na vegana wegani. He? Ochulia. Go na vegana wegani. Mama, gotoku watibu ansonyi utino kwa tomana umali no jegana. Mama, wembanga na kusobia. Na ye njagala over you straight. Ochulia. Singa nariembi mayu. Ne sente zisembie yu. Ngambula yu. Nari mbula yu katono kufayu. Muto wango yu nangamba. Muganda wangu. Tuetaga yu kusente. Enyumbe. Gwebulunjo. Kumeonge chitu. Chuko zechi. Kumbe. Aina kandu ke sate gira. Enyumbe yu tajikuwa anga kwa chifana nyi. Walu mabega kolo ya jikuwa ke chifana nyi. Ngabajita andika. Amadala. Kati wane mabega. Kumbe ya nkubida ya mamu. Nangamba ndozo jia wifana na. Wachulia. Na ye, evula muka lanji. Kumba sindi kite marega wa kunyumba ya mama. Nge yange taze mkula chi. Kujira gaku. Na ye katika mbuze. Gwa omutu ye na ye. Nye mkua tasete seba yunga mugambi tindi kumbi kujia. Mkama wange numirile kuchoba. Nota kwa hali ya mkulu ono jide wetu. Mulimu toto ulira kondino vaya kube chere miwa kumere miaka kumi. Kechukufasa sonyi. Nego subira. Waluo mundu wa inzo kubele yu na kuata senti na amalaga zikuwa batu. Bube brother. Aba tumanji ya bawana banji baka banga bazuwa na ba boyfriendi. Na bazuwa bakazi. Na bazuwa bandu ne baziria. Baziba wa. Ne muziria. Ne muziria. Uomutumia kukolera. Yes. Bantu manji bebali ba. Choka mba. Nzeka hakubuli. Olame bwere uje bali. Ha? Esimu eze visele visinga na uvo sinisisele. Liko sisigala mungu chitufu sente kwa wazichi manga wachimanga mungu wachimbo wangenda uwe nga olusa kwa sente mumpeke nga olusa osanga matiri yongo uzeri uma kakati za wezo kati zembuza mbobanga walio subula ebintu echa inango vireta chitikizo no changu nyo ono mkulu okuwa senti na gamba bobo genzo subule vya pichi pichi nange subuli na yoko manye vya itaji seri nawe no musubuli na chile geza risiti zige kumera mumanyi yago te wajia kumera mkaka fumbwa na kuwande sente elabu wabire eteno tuwamira mkaka fumbwa eto tukiriziga njiza mtibu wabose
China ngoza kusula wono changu nyono kuwa sente na huku kama mkulu wangu wagambia tino matirio ga milioni ya tano zizi nogenda na zo tewajia kumera mkakafu na kusindi kide sente tewajia kumera mkakafu kakati echo gwejo wako nisanga advantage OHT wakamfusale chirimi osobulo kubano nogendi no marimi yaka kumi mirambirira ngo inabi okole Uganda nenga to gamanti wae gundi geno ndabi ye gundi chindu kino chitambula chitia omutu kuya nitumia ya ndibade mama kati mbuza mbuza omutu kuya nitumia ya nditukide kwa nta ya nditukide kumama kakati kuoluhuza mama ono ya nzala chimi nyo ya mkolachi ya mzala cho gamba inzo muli ya mwolu kwe si mwana we bali wanga katuluwale uta chikoze sawe ni demolu kwe bukaka fuchiwe minda tainache yako ze mama uchulia ono ila singari ya uweleza sente ya tiba denga kuwira mama ono mama tuka wano uwa tiwa eduke edo liritia hundi ya ngamba akura bukati nebukati neta kubanga kusimu watu kuwira mama ono ti oba mama genda wano uwe watu newe watu waduwe dukari ya chitupu chiriwe newe chiti yali hachiko zeko omuta yali ya sobolo kusuza yes sir noje wena akusuza yes sir yali tasobola wadde kuwayo olukumi ntino lutwali lwabire mama mama yali okagame no tbali tbamulabira ngono tamulabira ngako nje nange chenne unya ku mukuru wango buli wena mutu ukangako ngagamba sina cent ndenga solo kusuza na kulisa ngo za China nenga tasobola kuwa wadde olukumi na kulisa yes sir nenga tasobola kuwa lukumi na kugamba ntino dayo yasobola kuwa entandikwa na kugamba jango subule China na ye tote tasobola kulabirira mama nedda sebo ngatereze mu kulimi ya okoyogeti tampanga ntandikwa wabula kiyankulira kimu kuntwala chai iyo business ekitani kizije bayita okutwala okutwala yandaga kubo kiuli ya sebo kyogamba ono yakubalira bubalizi yambalira Take a look at the camera. Nga wo ina okutukira nga nero tukira wange wale ya garanzime maka China sibu lio munti ya asubula nti azime maka sibu lio munti ya asubula ya China chabana maka hati bia yu wana mnida sinti osubula kufuna wako la chi wembira uwa nga juli mkulu wange mkulu wange juli nakuli isanga na yaka jotani sokola wambi sabi yona era mkweba za chejo chen kugama chinali mkukole dee echo kuwe taka wali nga ngena biza manya gongo utuse wachi to na ya tembera jojidemu wachi to wabizamu hati mbuza eh? Tola bantu obulimba wala wala okuko yes sir ono chabugaga chicha akubanja chabugaga cha manja sina chabugaga chicha manja kwa chiyandi bada manja nyumba yiri na jisimba nyumba jetuwala banzimbe nyumba chari na kumiti emiti karina nga karibu eka tinga miti sente za akumawo sebu kewali wanetenda banda kutuka mkuu ze sente ze yampa kwa mkubali hivyo kuko nyumba kujizi mbo kuvaa kutuka wagoni wakosa sente mekano ze yakuwa chali kuwa yampa milioni ya satu mutano juki la kwaliko eyo kufuna ichwecho na kusitule nyumba eyo kakati gwe okuja kunga nao olimuferi yes sir milioni ya satu mutano mutasokola zugule ekifecho nezisitula ke nyumba yo netuka weri eh mufere size ya chitu chenna bagambi kama wa size ya muwa sa chenna bagambi buli chimu amazima gata ansukati okuvayo saga sagalo ya sande njogera na mwana kanjo gereka chicho yogera kanjo gereka kati yogera kyo manja babo mufere mkubuli de chi mganda zakiriza mwanzi bako takame njagala patrick obera kalobere mulunji zeraka kanyumba ko sina che nina kuyama nenka maliza sina che obuyo gedde bulu kubanga bola bakayumba mganda wange bomula bakayumba kensula mu ulira ochulira omuntu amaze myaka 10 checho chuli na mzamu nandi badempangisa Nadi Uganda soba nenda mukatsi ubanga bonda bambulumi nino bulumi muganda wange naye muto wange oyo naba omusiru siru kubanga tasobola kubatowoza yandi gale naye banayi oli mukuru wange nze nswala ochulia obutagala nnyo kweswaza obo ina kale tetuganye kwata ke chimu ku maduka ya Ghana kwata ke duka ati yerimu oli kwata olimpe mu mutima mulungi na kigamba ne mama Patrick,
Nzambuzi za kibuzo. Yes, sir. Mgana nabade tunachinzi na mtu. E sente milioni asa tumutano. Ono ze ya kuwa. Yes, sir. Ze sente. Zaso volo kugule chifo. Yes, sir. Nezisi tule nyumba. Yes, sir. Netu ukao. Yes, sir. Mkama wangi. Lazi nakwe saze nyini. Okaka se chifecho wachugula sente meka. Awanto hao. Nagula hao milioni kumi, sir. Awanto hao wa milioni kumi. Watu unwa milioni kumi, sir. Chisi omanyi. E Uganda chitu chili wechiti. Nsobolo kusa angango ine chizivu. Kupangu ulimu chizivu. Chulila. Nengo ine chitu chonga chabu kade ngango. Ngabili. Nenge saa wei. Kupukade kumi so wepi saa wei. Soka tibu wako wechizivu wa mugu wakotia. Watu. Siku mugu. Eta nangi nanonya. Nanonya wechizivu. No sporting. Neda. No sporting anonya ine chizivu kamugule kona isu. Neda sebo. Nzeba bloka banku vila simu. Kuhu kusawa kwa angina kuhisa. Toiza kuvenu. Noga matingina gulao. So kwa katika mbuze, wana wana kwa ugula poloti, no kuzimbe nyumbe hiyo. Yes, kweye nyumbo jisi tulo kujitu za wangulu, kwa jisi tuza obukandabili mbutani. Buasuka na mbu. Endara wazijawa. Na muongeri yako nga mkuru wangu. Ongambia zezo mbutani kwa. Muta, zeyampa. Ongambia kwa mkubuzi za. Zeyampa. Kwa mkubuzi za. Yes, sir. Ongambia esente za asu tule nyumbe hiyo. No ugula kwa poloti zili obukandabili mbutani. Obade tunayogera kuzo kuongera kwa. Buli asatu mbutani. Kati kakati ya tafsaz no zo yongera ujogamba wa yongera kubanda ngato nazo bila kusale chirimi tuli ere ndiye Uganda kubira Patrick si Patrick mbuga munna matiki okusaiti akola chi aweddewo naga hame muto wangu ndasi na sente lwachi tonte tenkanyiriza tukoze tutia nemuga mate nkube etonya cha cha bazimbi ekikomera ngate munna zimba nyumba ebyo nabi ali butategera bwa mwami ono. Yaleta plan. Nagamba, soko simewe chi. Echikomera. Tutahize chintu chafe. Bale mekuda mukola chi. Kuchika. Kufo inzo chile kawo mubanga. Atawe kange cha bale so muguzo umulalanti. Muna iwano tutuunda. Netu eka we chilaga. Obwana njini. Obembe lanti ebisele. Soka ti bwalibu siru buwano buwano. Nzendawa bwalibu siru. Kwana mugamba. Nebulaze chintu chetukola. Chite natu walia sente nyingi. Wala soke tudile ensonda ne ensonda. Buli ya wali ya kayinja. Tusimeke vikondo. Waliwe vikondo vine ya semiti. Tumakinge poloti ya fe. Nese dateza andi situde nyumba. Ya soka zono nene kumuchi kuchikomera. Dalo dalo vote nge. Mto wangi. Nisele chikomera juwa bizimbi na nari unachidaba. Na gila. Uwa kwa kenyini kuwa chizimba ze nangi na laba bulabi nchi. Ono. Ya manyadi poloti jiwa muguli. Poloti. Ya jima nyadi. Weyajimanya, weyampeleza sende nengula poloti. Poloti na jimu weza na abila abu njimu chimu. Ilanga umanjiba mbabu elu baby yaa. Mpeleza wangamba chilimu yika meka. Wububopi miye pima mbaba yika meka nyea. Wububopi mbaba yika meka nyea. Wali. Kwa mpima ubuwa mbunene chobu liwa gugu. Weyagula. Ejitufu chabio nnazo. Yata na mani. Sili mpunta, sima njinyo. Wabu waliyo kwa wali kwa mbi. Ochuhulila. Ejitu mbuwandi ike mganda wa. Elaji nakuweleza. Mbuwandi ike walabachi. Mbuza kwa wagula chi? Mbukule sendeze yampa. Mkusoka yetuwa gendeli. Sendeze yali haba lilila. Echintu chaya gala. Ngeno tu keno. Okula muza. Ngechintu chisola kola chi. Sende ntono mwecho chiyampa. Ati katikuwe no kula chenka na chitia. Katimaze. Nengamba. Sendeze mkana izampa. Detuino zimba ke nyumba. Tulino gula kwa poloti. Mkana ngeno gula chenka na chitia. Kangule poloti. Atano kuchikumi. Kati mbuza. Yes, sebo. Poloti atano kuchikumi. Wajigula kutakalia, elio takalia kama kubali ya liyabwanyeni. Liyabwanyeni ni sebo, kubachi hapa. Ochi ina chapa cho wachimua? E chapa cho ono umami. Anasoka ni mwereze vwa nga umanyi nti naliso wala kola gundi. Umanyi chapa beta aga transfer. Wachimua? E chapa mbade sina wachimua sebo. Nga nila jie Uganda. Mugongo bubuo. Yes sebo. Nga buo musubuzi. Osobola tulawo no nyonyolo omuntu mazima ku myaka jo ntino waliwo poloti eyatano ku kikumi nga yachapa nga naye najigula obukadde kumi ate lwaki jezire zo obukadde obutano se jezire ekyo kuna musindikira ko kopa naye nga akyali n'okujja Uganda okutuusa amajage tuleme kubeera basi okufula basi muziza gwe mukulawo okuku Nzi nasoma no kujja ne kugamba ndi wano muwachiso wetuli kati ochitegeera yes sir mfunyewo poloti wachiso poloti ya atano ku 10
ya chapa tayari mukade 10 kwa kiraba mbubwo kisoboka kisoboka olwensonga poloto jigula oluso sinzira weli wali wati abuli weli bei yawo ojagenda opune report ye mukade butia obutano leli wano wakiso yes sir wakiso munene kumana oyizo jifuna ange kiri yako wasi kisinzira yimiride wa weli era kyobula nasobola jifuna singa yite liyo sandi ono olwachi kubuze ebyo kira gano musaji ono yakuwa sente nyingi ono musaji sente zoyogira ko tezali bukada 3.5 bukka okay kakati mbuza yes, singa tunonyereza endagaano eyo wamuwereza ko kopi endagaano endagaano ya poloti endagaano nabi mwa yonasio okaka sa wajimu wa byonna nabi mwa nabi mwa yaliko sente mwaguza ukade 10 yaliko mwaguza sente meka bwali obukadde bwali mukaga kati yene ewunya agamba nti yagula wate tezo kubanga ekifunayo wakira guli mwala guli mwala bwola no mwala proti ye weli guli mwala nze chabuza ekikumi techiwera kwata techiwera erisoidi ye mwala baye ntufu mtezo kole ya proti ya nbade sentimeka ayi kaya milioni ngatano kubanga teriye muntu proti nga milioni 10 ngaya chapa tena kirango kogo gwalo gogunene no sula sente za wongo zilabira dala milioni ezo zona zona kataza buza lwacho no wamugulira kumwala eh sente ze yampa zali zina kutula kubani uyo andi pade wanu report jo sanganga atano ku 10 nenga elimo bukadenga 10 nenga eliruda wa sente ze zali zijjawo ze yampa atemu kama wangi enyumba yagwayo kwa wagama nti chukumi kwa atani ngateka ba mwasitu basi wale nyumbe akayuma kia wasitu lo kamanyi wekenga na kakari wale nyumbe kari wano kumi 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 kati wale kwa atakimbuza atano kujikumi wachi wasitu la kantunga kakachisenge kakari na kachisenge chimugu wekati kukua wansi paka wangulu ejito yechibuza abuzabu ejiti poloti atano kujikumi katugambe desimo zinga kumi na emu na ichitundu kati ebintu ebi babi gata gata mufuti futi ezo zilaba katuwodira futi ezo zikabula nze mabuli le kitufu no gata futi ezo ebaye bali poloti ebeje ndebuziza bulunji nze mbuziza yesebo mu poloti atano ku 10 lwaji wasitula kayumba nga akakali nakamwalira gumubwe gati ati kati akakali nako kusinzira ngabo yali plani yao akakali nako kikali kalino kuja kubaka ti olaba plani yawa yao guli wedi zo chuli da amasimata so kumane so na tena ze kolaba nateka mune sene bapa plani yeye yasoka kunimba kati zuza yasoka kunimba nti angulira yika kati ze mbuza kati bwe ku milioni ya 3 osasa kungapa mutandikwa nti sente zo mwami olu zeza kulimitinga kwa kulaba ngozimba kakayumba akabi sibo soso kungamba yes sebo nenda muno ngamba olwe kifo yeso nga lwachi wasutula kakayumba mwika kati chiche chitufu kubyombi sente zo mwami olu zeza letiro kubanga tukola chi tuzi kale twage nsoka ntufuna plan okiwulira nenda plan je batuwa nete jamu sente zetu tukola chi tulina kuzimba kizimbe ekyo kwe kutusa ntuzimba yes sebo bakola chi twagere tusaba pulani okuva wali ewakiso eino nga tugenda omanyi waba ogenda ozimba osooka n'ofuna pulani mbimanyi yesebo kati mukufuna pulani eyo tugenda okola pulani gye batuwadde nga butu sente zetulina ato mwali nani tugenda nze oli nani kola ebintu ebisinga sibimanyi nayi n'omusaveya kati mbuza ebyo byona byona wabigamba kono talina kyatamanyi ku byonna amono kakasa ebikugambe byona talina kye yali angambyeko nera newunya nnyo nga nkomye ntuuse wano omukulu muto wange oyo neyekyanga nanga bwe mubuuza mukulu wange namukubira jango none ku kisaawe nangamba nze siina budde bwo nera nentambula bwe ntuuka natuukira wa maami waka mbuuza ono mwami bw'obeera emweru yatandika ddi okwekyanga okukyuka empisa nga bwewaŋŋamba niwagenda okulaba nga bw'abazze tayagala kusula wo bikirikirikiriki ddilwe yatandika kati awo nga wa tuyisizaawo ngebbaga lina atera okugwayo okugwayo mbulayo ndooza myaka nge kiki ekyakuleetera okwekyangira ku mukulu tuse myaka ebiri gyemu ensonga ezandetera okwekyangira ku mukulu wange nalabanga ebintu yali abitutte wala nga bwe nagamba emabega awo nti buli we najjanga okusuubula nga abagamba kweganga alabanga oba ndi wansi w'ebigere ebyo ennyo nga agula kunesimulizaako busuuto emboozi anyuma kino oyo zemukozesa bwekine bwekiti
eye mali kati yangi obensonga nga alaba ibanga liwedde yo taina kyagenda kulaga waka Uganda chiche yekoledde unaulile embozi ngezo nga ndaba jikoja mikwano jita chukui samu amaso chitabango bagwe che chitagasa ni ngana enu watu ikiono ahisa weandi kumi katinza mbuza evi nabiyo nabiyo nabanga vyalivo evi chyo yes sir dilu otese teso kwa temali ya Patrick Ojimo emali yes sir na jimo mali chiji wa mua na mua takali wali mulimu na chizimu dilu evi sigade duka dilu otese teso di jimo eduke riange amaduka agage aga subule vye motoka Patrick ingata ina maduka Uganda sebo gali China maduka gangi wa takali China wa ngamba elimu lili wa chiseka edalili munyendo ngaguwa bikolawa gwa kenyini gwa ngamba ngabu buwa gakolanga ne Patrick utegera bulungi ntegera muganda ange singamba ti sitegera nali badde nganze kugama ti mugago ganga atika ti nandi tagedde ti ati gali ewa chiseka ne iye mbuzi badde nkunyumizanga nkunyumiza kuchi muganda wa kole twaje umanyi wetu tutunyumiyaga konono tututula ko ngawana nga tutudde ngawana mubadde makoti mubadde kuma police we chiri olusimba na busy tulinganga abaga kati mbuza bwene mbere yo notegeso cho jimalawo mbere no nga tuise mu bufunze ono mukuru wange irembera nze kye musabira kiri kimo kujja ko chance gemba de muweri emu kubanga ekitufu kiri ntaina award na akamwa ne Uganda na ye ngenda mufunira ekyo kola kuba kinswaza nnyo mulaba nga ali mu mbera bweti nange simwagaliza kuba bubi nga mukuru wange era muganda wange naye nga ngenda mufunira ekifo wali eri omanejinge duka lili nga manager waliyo njagala kumpa bubi naye kwa tulaba nino njogera njogera onyoma ojerega mukama wange siku nyoma abantu bantu kiono jgola ne kizimbe cyayogera kuba nini omuntu sawa zino mwa yali yekolere ne kizimbe kiri kizimbe nawe wachi kati atukole wetu bechi ba kizimbe wecho bo twalonzo mpe mchili ewo jo ndo subira kwa makaga ange wachulia nandi wanzimbe ne kizimbe wachi kweto cyagala wampa milioni ya 3 mota kambuze emiaka 10 emiaka 10 je yakola e China yasobola kubera nga raisinga milioni ya 3.5 sima nyinyo byafuna ye kubanze samulondo ulanga nyo niki yasobola okumpa kyecho mama mutese tese dio kwa temali ya Patrick Mujibu ze kubya kubya ngendazo muzadde sina kimani kakati bobanga toyina chomanyi otese tese kumala wote yombera embera na gamba bakwata gani kwa kwaona aina cha mukolera ya mukolera ngachi mama ngachi mukole chicho tegezo mukolera yo jagala uwo muli chicho tegezo mtego mukolera yo kubanga ye mukulali kwa wamu wa mwana wa mkati kwa kolera wana Mama lwachi bampanti. Ani mama jagalo yogera ko walanga omukozi. Lwachi bo yagalo na. Lwachi atwala omukozi. Oli atwala mukuru wenga omukozi atenga ya mali yono. Lwachi yalirwa asonga eliyemu. Byamulemo yalemo kola. Naloozo okutambula obutambuzi mbwa amalaya bwe. Lwachi mama ajja kuno. Lwachi mama ekintu kyo kukumiriza nnyo buli kisara kye kyemwe. Yalinga kola ki? Ngape kukape. Bwajja kuno. Ye. Ngabude je eliye bwe. Naje na apeka ogendo kuli abaga tabani wana twambula byene wagundi nga akasente ai abana abakuli abulala bagenze tashura wako chakala mabali mama bocho nawe bosazeo bachogera zinabanga naye kama wa nera nayogera kusaidi ya mama Wasawa sino chichi shoyagala bi. Ebigambo bye byoleke soli bi. Bichi bigambo byoyoleke zo bisawa sino. Nsabe chi. Mukulu mutama ne muto wange. Chitu kiri echi. Bakwate ebyo bugagga byange. Babulire buli chonna cho wuda ku mutima. Mumpe amaduka gangaga. Mumpe takali yange. Ye chitu cho wasoko kungamba nti ngenda kugulya yika nya. Sente meka. Ku milioni ya 3.5. Zigulawa. Yika nya tete yika nya. Kati ebyo byonna mbyagala ekirala njagala ompe ssente zange enkalu ze nasooka ngaokuwa ozinako obuwandiike bwe mutuukidde n'okungoba mu nju ti mungoba ne mu nju ennyumba ate erimu entuuyo zange wano inawo ekikyo
Ochulia, genda eri makago getwa kuzimbira. Galiwa, gali simaka kiri kifurukwa. Singa nasanga nti yiri wedde. Buli kimungo ogikoze ekyo ogigadde. Ne kifurukwa. Patrick. Saka ndemo kompita munsonga ngati. Ao ino kubera. Nera ne bazanyo mukama wange okulaba nga atutuzizza nga tuli bwetu. Aire ne kwebazamu ekitu kiri eki. Kubanga omaze ekisera ngo kyanyumya na nafe ngo tuddeko nange bwoti. Ne buli jo omuntu ono yekalakasa bwekalakasa n'atambulira kubatayagala kumanya nange. Tategeera nze kintuzizza wano. Lwaki? Mwami ono yandisewa. Lwaki? Bebantu uziza wana. Wechitakeza za sikuina mungu. Tegera. Chichengeno kunyonyula. Chengeno kunyonyula. Chengeno tegera. Kunyonyo demiake emeka. Kati nku sababu sabi inga mtuwa wane. Chichengeno kunyonyula. Obo gani vyo na. Kwata ke dukeri. E dukeri limu yoka. Nse wali uri yanga mkuzem. Evisi gadobi. E dukeri mundi kole intia. Dikuwa tolimpe. Didemi nanyagani. Chensaba chuka. Mama nchogera nawe nasaba omulimu nsaba nsaba duka limugamba mutabani uyo muto wanga akwateke duka limu akiri alimbi nsaba oli bulyanga mbazemo banyiga ekisigadde nebwengwa kijja kuba kyange ani katika mbuze mukuru chicho tesetese okwa Patrick njagala sawa zino komekereze nga ntegedde ogenda kwate mali ya Patrick ojimuwe oba togenda jimuwa tugenda ku plan B. Maria Patrick, sebo najimu. Mali jenina ya. Mwabochi manye tino ina ntuyo za Patrick ze walia. Nga sizi zo. Mkwega ila sazi no kwato zimu. Sina ntuyo ze zona. Mkugaje sagala kukula. Mali, newende te mpapula zona. Izo gira kukulisi nisiza angi zona. Ziso mama nyaga. Temuli imu wadilinya ya Patrick. Toso wa disanga. Anti ya chakula angecho. Sente za. Vanga sente na kuanga wadini kuzena ni kukula chi. Mkutandi kwa kutandi kwa wasubula anga container meka. Patrick mbade ngeenda kuhu umuli. Na tompa mbade. Newe chiba chigani. Tompa. Kankulekuwa mbade mbade nese. Tompa. Damu taxizo. Tompa. Damu taxizo. Tompa. Ateto damu kuli nyawana. Buwaji. Jangalo gende. Sili mwana wawo. Wano toina wachicho. Sili mwana wawo wano. Toina makago. Galiwa. Toina makago. Galiwa. Galike wazimba walise. Giga makage tuwa kuzimbi la musedezi wawelezi. Todanga wano. Watoina wadinechicho. Gendo zungireri ochuli kad project zo wangamba ga nebyo wanda ganga za ziliwa project nani ebintu the project is neto te ebintu byo wanda ganga kusimu biliwa nonda gandi project zizino tukola kino jango tulabe kino ne mama yenyini mukusoka nali manyi gwenjogera na yate bi nengendo kizula nga toyina magezi chogamba nkuba mainja katika mukulu wachi chikutwali de miaka jirojo no kumanya mukulu otategera. Nenga mkulu ya malo atategera ya kukolera omukisa na kutwale bweru na kusuzanga na kwebintu na yenga yo yatategera na chimwebaza era ne nkugamba ntikemba demutegekeddewo kekano kasimo nyatu wabanga akobedde kumana wabanga yakantege yakubba bubu kwa tonu okampoka kwase ngensi yo kulira njagala soka yogere ekintu kimu wakiriza ati wontaina ocha gagache akasimo kenkamu. Nimu wabuja ni mkumpanya. Wefudo muyayi. Kwa nito ina uchi. Yoneche nari kuteke kede. Sija bibuwa. Wububi lila bituwali. Na yogere chigambo chimu mama. Mama. Ono mutese njaga la kuhule chigambo chimu choka. Patrick mugena muwe vivyo bata mugena muwe vivyo. Mzeni mwenjogera kwenye. Kubanga nebe vyo nasabi manya. Oba mune ya muwa. Mutowe. Unawa mutowe. Iba manya. Ni yenze nabanga waka wangenga nisili kibu. Luwachi kati luwachi mwega se nemumugoba. Chuli. Okumugoba luwansonga. Agena naleta mwengeri. Nze sija kutuwa na mwana. Aleta abashi. Echila abashala. Nze hindi mwengeri. Hii naigwa utogamba na angaleta abashala mungu ya. Uyogola ba. Mama na valeta ke waka. Chiechi mugobia. Musa kama wange nina mchala wa na yo laba na hiyo nyinyi simuleta angapo ochuria nenda ngaza katimbuza singataza kusula huu aine uwe wa kwanza na yo wache mumukiriza kulinya huu kyo buzibu aine bi group byatambula nabyo byadidinga nabyo jagala nkubudi Patrick oyo kuyavye bwe lungalo kugambia yo noneka bula boyu mulaba ngu muntu omukuru mayirunji njaga. Bi grupu kumbe. Hati ya Patrick wakena bimu wabatogena bimu.
bintu bye kibyaina ebibye nabi mu wasi ogenda togen toina chogena muwa sina toina chogena muwa wabula nayi mutegekedde kasimunga ngera we mugambi wakijjamu nga we yagenda mauli nagenda buli wamu nalanga nakiriza nagamba nadala nagamba nnangi muganda wange nali muwa nsaba kunsonyiwa Program Zula Mazima wano kuchana ya Fair Zula Mazima Express wetu tutambude Nduma Rukakande the unbogebo guy the guy that your mama on the about tuline Muteso Kola Derek bantu bano tugenda kusigalanga tubengejinga mu kotox ezenja ulo nenga we nagambye negaira lumu ogwo kubirimba sigenda kudda mu kwegayira Patrick babanga bali mali ye era kijja kuzuka era bagenda kusasula mali omuntu osobola kukolera myaka 10 ngoli China obona abona ne batuka ne batwale mali otherwise until next time I sign out bye bye